Yes, ku PROJOURN media oluvannyuma ate olwa pressure okweyongera nga bamaze okuwamba ate Shuky owa Bobi n'omwana we ow'emyezi ena kyaddaaki ate ennaku ssatu ate omukulu ye jeno Yoweri Tewabura Museveni yasobodde okuba ng'alagira abasirikale ne bamuta era okuva mu illegal detention era mu mbeera eyo baabatadde olunaku lw'eggulo ate mu afternoon era nga omukulu Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti ebikolwa nga bino eby'okuwamba abantu n'okuba passechewinga ate mwatu oti si bikolwa birungi nnyo ate bagezeeko okwewala abantu naddala abali ku sayidi y'enkyukakyuka obbatulugunya ate nga baagala okubazza ku sayidi zaabwe. Omukyala ndowooza omwerabirako awo Shuky wa Bobi kw'otadde n'omwana we ow'emyezi ena abaali bawambibwa ate okuva mu maka gaabwe wali ennansana. Eye update gye nkuletedde olunaku olwaleero nga tugamba omupya subscribinga osobole okuba nga tusubwa gulire lyonna ligenda maaso mu ggwanga erya Uganda wano ku PROJOURN media.